okumalayo ensonga ye. Tugenze okumulamu nga nyine ekibuuzo kye ndeeta. Obuzibu buliwa? Buli ku baana baffe bennyini abagenda? Buli ku kampani ezibatwala? Buli ku gavumenti etafuddeeyo oba efuddeyo okulaba ng'abantu baayo boolyawo ebalondoola oba obutabalondoola? Oba buli ku kyombo kya Buwalabu ekyo ng'obaolyawo bo tebafa ku muntu kasitaba nga zzee waabwe ng'agenda kukola mu ngeri mu obw'endala. Obadde omaliriza emboozi ya Namutebi oyo. Tutandikirawo ate oluvannyuma tulyoke tugende ku nsonga era ennene. Ddala kiki obuzibu buli ludda wa? Ono ye Namutebi yadda era gy'ali ku kyalo Champs ewaffe naye yali amaze okusaddaakibwa omusitaani nga bondooza bamaze omuwongayo eri ebyawo ngu bimukoleko ebyawe ndooza bituge bayingize omulala. Katonda mulungi naye mu ngeri y'emu ye recordinga ne tufuna audio n'atulaga bwe yali afaanana bwetuna bwe yali afaanana wali tosobola kukkiriza. Naye Katonda mulungi agenza regaininga yakomawo kubatwalwa nanokulabanga Namutebi addira n'akola ki nadda. Naye mbadde njogera ku Agnes eyakadda. Agnes si bwe mubuuza nti kaakati bakuwadde ssente mmeka, nangamba ho nalibe 13 ze nagenda nazo mu nsawo ze 13 ze nkomyewo nazo ne transport ya ntwala simukola ki era navuga Agnes paka waabwe ekagomewa sengaawe. Leero we njogerera omuwala ono gwe bagamba nti ayina TB bakama be era bamutadde mu kalwalira ku mwe bali bamusibidde mu rumu emu eyo. Agnes agamba nti muda mudwali eri bayita damamu mulimu banna Uganda abaana abalala mu busenge era nabo tebugulwa. Bandi banga tebalina na kasimu kasobola kwekubira nduru nga bwe yakola kwaye Katonda yamuyamba nti ayina essimu eyokumeka. Naye abasawo nga bawandika nti Agnes alina TB kubanga nabuuza nga ambassador taata omwana ono lwaki aludde okufulumizibwa mu kalwaliro kano akomewo ng'agamba nti abasawo baŋŋamba alina TB bakyamutadde ku bujjanjabi. Naye gye twayongeza pressure ku bo ne ntuka ne okufuna essimu ya doctor amujjanjaba Omuwarabu Omuwarabu kasitannamu netandika okugenda naye yampe naku ssatu zokka nangamba kale omwana mujje ku sandi mu mukime. Agnes yakomyewo. Agnes yadda akakolondolwa. Agnes yadda eminyira mu nyindo talina TB. Nabadde nsubira nti Alaska egenda mutwala mu ddwaliro nga bwe yabadde egambye bamukebere basobole okukontinuinga n'eddagala. Tebatwala namutwala mu ddwaliro nti bakebere TB ono amugyeyo. Batabuti nagenda ne wenjogere Agnes mulamu teke taliko yadda akaki akagamba nti mulwadde naye nga bali bamutadde mu kalwalira ako nga bamaze okugamba nti ayina TB kyekyali kigenda okuddirira omwala ono agamba nti bali bagenda mujjamu ki nsigo ze oba organs oba whatever organs ne bwatu bwagamba bali bagenda mujjamu ebitundu bye eby'omugaso mu katononyo onalebo ambassador ono bwe munyumyamu naye ne mwogerezeganya ddala ng'olondoola omuntu oyo. Tunyumya na ambassador. Ambassador gamba honorable kimpitiriddeko. Era iyo akulaga nti omugugu munene. First of all, company ezitwala abaana nyingi. A company 1187 n'omusobyo ziri licensed okutwala abaana Buwalabu oba ne mu nsi endala. Kampuni ezo ani azirondoola nga situtta omwana ono? Ensi ya Philippines yasalawo n'egamba nti okuva ne leero fe omwana owaffe agenda okuva mu Philippines ogenda okukola mu Buwalabu ng'omulimu tugumanyi ne gy'agenda tukola ki tumanyiyo era mu Buwalabu n'eteekayo offices omwana gy'atuukira tatuukira mu ofiisi ya kampuni yemututte atuukira mu ofiisi ya gavumenti ya Philippines yo kenyini n'emutwala ku address gy'agenda okukola ki nga bwe baabategeezanga ava ate n'ekola routine check-up n'egenda ng'ekonkona nti omwana ono gwe twakubwa Nantaba ali mu mbeera ki akola bulungi wamusiimye nabo ne boogerako naye ababuulira ali mu mbeera ki bwe baalabanga Philippines eyali esiba okubawa abakozi era buse kubanga waliwo amayumba ge ya blacklistinga n'egamba eno ennyumba tesaana kubeeramu muntu omwana gwe twatwalamu yasooka yafa owookubiri bamuzzamu amenyese owookusatu bamuzzamu lalu ennyumba temugizaamu muntu kati ffe bannayuganda omwana bw'ava eno tumutwala eri tumutwala wali wennyini mu kyoto
Nti kampuni zino mwana ne bwadduka mu kiyumba najja ku kampuni naga abannange gye mwantu teweereka. Bagamba toyagala kola gwe. Oli munafu. Oli munafu. Eno nga n'abantu babakubira. Lwaki tebamuzza buzza oyo munafu? Namaga nti kakati kuzzeeyo Uganda. Kampuni zino nsuubuzi. Mm. Kampuni ezitwala abaana baffe ziri mu kukola nsimbi. Zibange omu ku baana abakomyewo gwe nayogedde bagamba nti honorable waliwo ne kampuni ng'ekutwala naye nga togenda kudda. Tesobola kikugamba. Era bakutwala mu nyumba ng'ennyumba olwedde bagimanyi nti buli mwana gwe batwala yitadda. Naye n'okutwala ogenda okole. Ne bw'oloopa bagamba gw'otayagala kola ki? Naye nga biwala by'obirabye. Ambassador otrazenti alina omugugu munene. Ekyebuuzibwa Philippine kye yakola kizibu nnyo eri gavumenti yaffe ya Uganda gy'omanyi obulungi. Abaana abali mu Buwalabu kati wenjogerera. Statistics eyakolebwa Africa Institute for Strategy and Policy ng'ekola kunoonyereza. Ripoti yayo eri ya 2022. Yes, it's recent. N'ekola Africa Safe Migration Index. Ng'egamba tuyina abaana abasuba 200. Kakati ambassador omu omuwadde abaana bano bonna. Emitwalo abiri abalondoole. Ayina busobozi ky'obugero balondoola. That's why your Philippines ne setting at kakati abana agenda nge ekayunga office yino. Bomuwereza omwana office jetradde mu kifo HD kayunga we Buwalabu yene mutwalanga mu nyumba ate mulondo olokulaba nti mulamu. Ekyo tetuna kikola. Ambassador tanyiza agenda mu maka agali mu abala emitwalo abiri agenda abalondoole. So ekyo tulina kiteeka mu nkola nga Uganda era tugenda kisaba ndiyo mu kubabaka abagenda okukiyingira yes. Tulabe nga tukisaba abaana bano ababa bagenze babeeko we baddukira naye njagala kugamba bwe ntinze kankubulire mu kwogera okwange kyewuunyisa nti omwana awulire banne nga bafa omwana n'abeera ku TV ng'alaba emirambo gituuka omwana n'alaba nga banne bakomawo bakaaba omwana n'alaba banne nga bakomyo balalu ate n'agamba nange ngenda waliwo yajja n'agamba honorable nsaba kumpa sente zigenda eza tiketi ziganye ne mugamba singa onsaba ekirala nandizikuwadde naye bwoba oyagala genda Buwalabu kola nonsonyiwa sigenda kutolaadde ekikumi kubanga simanyi oba olidde oli mulamu oba olidde oli mulema oba olidde oli otegeera bw'oyitira wano entebe juzi nali ngendako ebweru nsanga omuwala ngaduli kiwalo kiraba kinna kyalo kiri stranded naye kigenda era kyambadde hizi hijab zaakyo kyebisikiridde bulungi naye bwe namutunuulira nga ndaba ne wayi takola ki tamanyi kyagendako mugambo wange kiki tokoje nkuyambe nti ugenda wa honorable ngenda kukola kyogenda wa nti bantu wala bakutwala wa simanyi naye akola ki agenda Office omu ku airport agenda okundaba nga ntuto obudde n'omwalo ono mubuuza bingi najjala nga ba honorable waliwo obuzibu bwonna konza omwalo ono alabika ali stranded ayitaga kuyambibwa agenda otuwuliriza nga emu ku bawala bagenda okola ki okugenda okuba ekyeyo olwokuba yali atuuse ku ssaawa erinnya nayina okumuta akole ki agende office ono kwekunziza ebbali nangamba honorable mulina obuyinza mubeeko kyemukola okutaasa abaana n'agamba wano buli lunaku abaana basoba mu 1300 bagenda so nga n'emirambo egituuka nagyo weegiri n'agamba egiva bano gye bagenda yes n'agamba bamukoffe kituyitiriddeko oba bye tulaba wano ku airport bitwewuunyisa naye nga tetulina bwe tubyogerera n'agamba n'olwekyo mwabali mu buyinza mubeeko kyemukola ekisooka gavumenti ejagaana muntu yeesaliddewo ngamba nti nze nsazeewo okufuluma uganda ngende nnoonya omulimu kubanga emirimu gyo mitono goge mazima nti abaana 5,000 buli lunaku abayingira labour market ya uganda buli mwaka toyina mirimu gogenda kubateekabakole kakati abamuko ne basalawo beeyiye bagende beeyiye kakati omwana asazeewo okweyiya kubanga ate gavumenti bwegamba nti tugale kampuni zino omwana ajja kukuyita ajja kwetwala yeka. Ajja kusala amagezi. Naye waliyo ebizibu ebirala. Ate abasala amagezi bo bafa nnyo n'okusinga. Kakati neegamba katuteekewo ko kampani zino. Mwe banaayitanga ze tunaabuuzanga. Naye kampani zino tezirina azibuuza bulungi nti Nantaba gwe watwala mu 2021
aliwa awali wechinyusi kiche kiremesa kampa zino obutabuuzibwa Nantaba njagala mpecho kulabira kechicho tomuta inzo kutana gama nti ha yo company ya honorable owe yo company ya minister gundi company zino chichi ekiremesa okuzibuuza ebibuuzo njagala kugamba nti nze okunonyereza okutono kwenkoze banji betu abalina okuyamba atenga nabo baina companies ezabwe zitwala abaala abalina okuvaayo bafungubire abandivuddeyo banji kubo okuyamba abaana bano ore nabo baina companies ezabwe tebasobola kubuuza bichamu bikolebwa mu company endala nga nezabwe zikola chechimu nga nebano bagenda okubuuza bakimanyi nti nezabwe zibikola chechimu kubanga bonna bonna bamaliriza abaana basindise mu nsi zezimu era ebikolebwa kubaana abo si byanjawulo kubanga obuwarabu bulina empisa zaabwo obaŋŋambe nti obusamize babukkiriza ewaabwe kubanga bw'onyumyako n'abawala bano abakomyewo ogenda okulaba nga beetoolera nnyo ku busamize amaka agayinzidda okusaddaaka okugyamu ensigo okukola ku bisitaani omwana nagamba obaoliawo bipusinga bituusa obaoliawo nga kino kituusa mu kisenge kyo abaana balina ebintu byebanyumya ebitiisa so nzira ku kibuuzo kyo banja abandi yambi banja abandi kwasizza amateeka companies nezitwala abaana banja abandi zirondodde enkola yaabwe okumubuuza nti omuwala gundi gwe watwala omwaka oguwedde aliwa aliriddawa akola atya tewaliiwo wakati Agnes ono eno company yabadde emuliirira agenze ayeronye ensimbi atuseeri muntadde mu ddwaliro si mulwadde era omuwala ono ka odieko kakagamba nti baali bagenda kumujja mu nsigo oba oliawo kekamutaasa kubanga atayina TB baali bamutekolayo ki lwaki kampuni eno bwe yakomezaawo omuwala ono bwe yakomyewo kuba kampuni yasi yamukomezaawo lwaki bwe yakomyewo tebaatu tebuvunaanyizibwa bugamba tukutwala mulago tukutwala lubaga tukujeko omusaayi tukebere nti ddala obadde ne TB ye ate kampuni kye yamukebera ng'agenda kubanga bw'obanga ogenda bamala kukebera eddwaliro lino eriye Dubai erikozesebwa n'obusenge obwo lituka kubanga liri mu syndicate okusinziira ku ambasada yakozeeko okunoonyereza okw'enjawulo ddala ku ddwaliro eryo na lwaki embeera eyo weeri ambasada nga bagambye bamwita Isaac Sebulimeyi omusajja ono kamwebaze ku mpewo kubanga nze mu baana betutaasa ayambako akola kinene nnyo naddala ng'afunye information actually yangambye ne mu makaage ayina abaana already abali aho tabagobe kudda mu makaje badduka oba kubaza Uganda waliwo n'omulalu omulalu tamanje yavata tasobola mba kwa cha mugamba tayogera nyamulina aliyao aliyao yagambye ona lebo naba mba suza sina cha kukola kubanga wajadduka omukola ki omugamba nti surako street neda so akole ekisoboka nenga bwegambye nti the work is overwhelming it's too much for him the burden is too huge for him to bear I know kubanga alika emikono ejira emirala ejiri mu bitundu ebyenjawulo egisobola okumukwatirako asobola okuyamba ki abaana bano ekirala feke nyini nga bammemba ba parliament naffe tulina okukola ekisoboka yo parliament eri willing okuvaayo nti ensonga eyo gyetunuulirako n'amaanyi nga parliament nga bwegambye nti nno nti banji abandi kwasizza kampani zino amateeka banji balina kampuni ezaabwe era nze programu eno ya bulabe gyendi zino kampuni 1987 n'omusobe zintunuulidde nnyo noona bizinesi kati ziraba otwononera lwaki kubanga nze nandigambye abaana musigale mu byalo mulime kiki ekikutunze ettaka ogende okuba ekyeyo kiki ekikutunze ettaka ogende gy'otategeera odde ng'oli mulalu nga newe wandikomyewo olime watundawo nkugambye ekyo kiba kya bulabi kuba kati kampuni zigamba labono bwatwononera waliwo eziranga kati waliwo ezitikka kati waliwo omwana n'atera okupaakinga ebintu agende weonabasasula mbagamba musigale mu Uganda oba mulima mulime ekibika tufiirwa abaana abato abaana abandi weereza eggwanga deere emmere entono mu bantu kubanga abandirimye balowooza genda bwala bukola tufiiriddwa abaana abasomye ennyo tufiiriddwa abaana ab'obwongo omuzungu kyayita brain drain ofiiriddwa abaana abasomye human resource trained ogifiiriddwa egenze mu kifo ky'okwongera
kugwanga atoje ojiwaddeyo egenze ne government egenda kutunulira kubanga ifuna ensimbi mpitirivu nyo mu labor export kakati kankubulire bobanga oli omugati ku meza nga guliko omusayi guba guoma twagala tuli ensimbi ezitaliimu maziga g'abantu ezitaliimu musayi gw'abaana bato gw'abaana ba Uganda abaana bano lulimu lulica ne babuuza bino byonna byatutuukangako ng'abali mu bukulembeze ebiseera bwe bakola ki tewaliwo yayogera tewaliwo yavaayo kwogera ku nsonga eno baakolawo ki fenafena tetugenda kusirika kubanga first of all ntya ntya bakulu bannange balina omukono mu kampuni ze ezimu ezimu zaabwe katuveeyo kale abatono twogere nga tusaba gavumenti yaffe era ng'abakulembeze tulina okubako kye tukola okulaba nga tutaasa obulamu bw'abaana bano okulaba nga tuyimiriza kubanga omu ku bakulu Saudi Arabia yangambye honorable bwe kiba kisoboka kampuni muziyimirize kubanga oledi ekiri eno n'emirimu abaana bangi ku maofisi za companies kwe bali bali stack tebalina mirimu abafunye emirimu gye bali mbiyumba bakaba abalala bavaayo mirambo abalala bavaayo balalu abalala bavaayo bamenyeddwa bakubiddwa tulabye obutambi ng'abaana bookebwa ebidomola tulabye obutambi nga basibye emiguwa babakubba embooko tulabye obutambi obutiisa otunuulira obutambi bw'abaana abamu bwe batuweereza n'oli mwana okulya emmere omulabi wa telefayini yaffe ensonga eno nnene ate era obaoliawo eyongera okutukaabya amaziga naye bw'oba ng'oli mu buvunaanyizibwa mu ofisi nagyo olimu nga yabuvunaanyizibwa ng'okimanyi nti abaana bayita mu mbeera eyo n'osirika naye ng'olina obusobozi okubako kyokola kirowoozeemu singa abeera mwanawo nga yayita mu mbeera eyo obaoliawo walibadde olina kyokola kati kyewalibadde okola kyoba okola kati okusobola okutaasa abaana baffe wabeewo enkola obaoliawo ennuŋŋamu esobola okubalondoola obaoliawo n'okutiisa amawanga ago babeere nabo beegendereza nga bakwata abantu baffe otabatwalanga nsolo onalebo nga tumaliriza akaddeko katugenzeeko twasemba wano nga tuwugira ku musango ogwali oguli gw'omanyi obulungi gwatuuka wa mwagumaliriza mutya musango ki onalebo emisango nina mingi ng'oggyeko gino egy'ebyokulonda waliwo oguli ogw'omutemu lwaki toyita enanga enanga yamanyi lwaki poliisi yasalawo okutta sebulime njagala kubuuza gwe kennyini enanga sina kyemwagaza kati kakati poliisi eyasalawo okugamba nti omusajja ono gwe tukutte ne tusaako empingu ne tussa ne kabangali yaffe eya poliisi nti ate babadde bali awo nti omu ku bapoliisi n'agamba nti ode ekyuzi era n'amugja kabangali n'amumamirira amaki ode eno yava waani okyagala okumanya ansa ne kakati munnange era nakati nemeredde okufuna ani yatowa ode ta sebulime sebulime yalina munne owookubiri ku pikipiki lwaki omusajja oyo tavangayo n'agamba nti owange twali tutwala mmere ku ssomero era nze nzuuna eyagala bamukunoonyeze lwaki omusajja oyo kati emyaka gigenda mu esatu atyo okuvaayo gamba yenze yalina oli gwe mwatta tetwalina buzibu bamuseeko bakuntumye bamunoonye kakati ebyo byonna twagala okubitegeera kwa poliisi tetuwanga nsonga lwaki suspect gwekutte emuttiddewo nze ku lwange nnemerako okugamba nti poliisi eno yali erina kyemanyi mu muzannyo guno era yamugjawo okusobola okusirisa kubanga omusajja yanditaagiza ani yali amutumye kiki yali agenda okukola ani gwe yali agenda okukikola na buli kintu kyonna kyali kirina omubuzibwa ndooza ne basalawo ne bagamba bannange ono bwe tunaamuta n'agenda mu mbuga z'amateeka ebinaddirira bajja tutegeera n'olwekyo poliisi tukyasaba eveeyo etuwe statement egambe nti ono yattibwa lwa nsonga eno eyatuwa oda y'ono era yagikirwa kuli eno ensonga toli mumativu nekusawa ya leo sisobola kumatira nze nakati nkyebaza Katonda ndyapate buli kiseera ninga mukama webale kuntasa kufa kubanga balina ensonga lwaki babatirawo lwaki batirawo omusajja ono kiki kye baali bataasa tebana bakudda mu nsonga eyo bagano giddamu nakati naye ogenda owulirange era nanga agamba era omusajja oli teyalinaki kakati ate alina bulabe lwaki akuba amasasi n'afiirawo ye emmere yagijjawa gyebwogerako taata w'abaana yali abuze nti yali agenda ku ssomero kabimbiri naye ali musezibwa wali ku bridge taata w'abaana yali abuze
ate bwalagirirwa nti no sebo kabimbi ogiise ko eta oni moyise ate bwavuga avuga na ita off kilometers endala nga asatu no musobyo tamanyi kitundu nako ma onayingira mu nagalama I mean mu eyo mu nagoje jimunda tata wabana eyavudde wakisongo ogenda kabimbi noyitawo ate bakulagiride jolaga aye nawo noyitawo kilometers endala asatu gwabada twala bana be miezi mukaga amine miaka mukaga bushanga nyabo wafa abali ba kutisatisa bacha kutisatisa obaba abivako kati ah omute muteebaka mm omute muabera akubaza nolecho to techijanga ko muwongo bwange nti balekerao chebaga lutukiriza bajja chi kuchitambulira ko paka yensonga lwacho nda ba makoti Mm-hmm. Bwe balemererwa okuba amasasi waki tumuteke mu court sente zona zakola zimugweko aberenga obudde abono natagenda mbalonzi tumukole ekisoboka kulanga tu disorganizing obulamu bwe tutwasembayo okwogera wangamba mukama yeka gwolina sirina mulala era singa soyo singa sirimula sibula gwate bameka abafa bakawesi tebaawona baabiriga tebaawona bakagezi tebaawona bakigulu tebaawona bakirumira tebaawona nzani awona Nejeno gamuita nzani mukama tulabanga nibaza kwibaza katonda siula bana kayunga mbagala nnyo mukirize malize misango sente zika nyingi necho banange chebagala njonzonone muleme kuberanga munda bako kubasinda kusobola kujana ngalo njirire nolecho omusango gusigade sawe nagutandika kuli omwezi gwe nyinyi nja kuba munda ba na yensa bakatonda ampanguze sobolo kokoma mawereze we wao twenza nyo tuyanzege onalebo aida nantaba mubaka omchala owakayunga district ensonga azogeddeko ewo lyao ensonga yabana baffe abagenda mu Buwalabu yetago kutunulirwa neriso ejoji abavunanyizibwa okufaye nyo atano kuwa abavunanyizibwa era amanyi ngaba ambassadors bitundu ebyo osobola kusobola okulondola bulungi kumanga omwana wabanga mu na Uganda ngago okulembera Uganda ngoli mubaka parliament mu Uganda ngoli LOC wa Uganda ngoli wa amanyi mu Uganda wandibadde ofayo nyo okusobola kulaba nti abaana abo ate babeera balamu ne gyebagenze eggwanga niryongera okubafunamu ennyo nyine ddala nze Morris Mukime Mugave sigala ngolaba telefine yaffe ayi katonda kuuma masomoji